ko wamu naye nga byonna security ya Uganda Police abarasta tebeeyisa bubi era kino Alliance kyakoze kyakulabisa abo abalowooza nti eno wakubeerayo obuvuyo tegenda kubeera kavuyo yadde enakamu amanya Edgar Wycliffe nga ndi waneno ku mukutu naye nga nkwasaganya bulungi nnyo nnyini ddala oba oli awo ng'ate munnange essaawa yonna ngenda kuba nkujja wabweru ate nkuyingizeeko munda ate nkulage nawo ekiriwo omanye nti kyakutokota nga si kiki nga si kisaanikire. Ono Alien Skin yajja kulema Alien Skin oba oli awo yajja kulabika nga ate munnange alema naye ng'embeera yeeyo bwetyo bweri drive zigendera ddala mu maaso security yo weeri yakoleddwa ddadda nnyo nnyini ddala weeri bulungi nnyo era omukulu Alien Skin anaatera okubeera ng'alabibwako waneeno nga abonga piki anaatera okulabika ng'alabikwako waneeno nga abonga piki era abantu bolaba wabweru abo bayimiridde ku kkubo kye balinze eri gye nkujja kuva eri waggulu bagenda kubeera nga munnange bayitawo nga babonga piki era ekkubo eryo ligenda sooka liggalwe yabike nga ate munnange omukulu ayisaawo epiki nga abalagamuko ku ngeri gy'avuga piki ate balyoke bayingire munda oluvannyuma abasensebule omuziki naye ng'embeera ziizo ezigenda okubeerayo ziizo bw'oba owakana zeezo zigenda kulabika nga ate zibeera oba oli awo wali eri munda munange nga azibonga abantu banene naye ng'embeera yo bwetyo bweri era bwegenda kulabika ng'ekwasaganyizibwa abantu bo webali batuuse ddadda nnyo nnyini ddala era bayingira omu ku omu bayingira zibaleeta zibayingiza mu mbeera yonna ate oba oli awo nga balabika bagikwasaganyiza ddala naye nga abatannaba kujja mujje mulabike nga embeera yonna mujembulensinga naye nga bo abantu basonze ddadda nnyo nnyini ddala mu mbeera yonna oba oli awo egenda mu maaso basonze dda abalasita basomye dda abaana batandise dda okubasiiga buli kimu ojja wa Alien Skin waliwo abasiiga n'ababa abato nga tanayingira nkwacyo nojja ne bakusiiga n'oyingira lumu enkwacyo yo nga bakusiiga egaali yino Alien Skin asazeeko Alien Skin atuuse Alien Skin yuno oregaali etandise enguudo za kuggalwa atuuse njagala olabe ekiri wano labayo ekiri wano kitokota sikisaanikire omukulu Alien Skin yasazeeko dda kyo kitokota si kisaanikire essaawa za kaakati kyenyinza okulaba